Mbera ne media consultant mwami Tamale Bino sebo nkwaniriza. Sebo. Mwichemba sasirako. Mulaba Nsanjabavu. Bino ebintu byakolebwa dda. Era nawandika akatabo kange nti olutalo lwa Pira. Kasita omuceere gutandika okulwana n'ennyama. Ngoyowa muyuwe. Omuceere okulwana n'ennyama. Yes, babi byafumbirwa wamu. Kasolaba nga omuceere gulwana n'ennyama. Omuceere gusobola okulwana n'ennyama nga kibaddewo. Oyiwa muyuwe. Kakati what you are saying, I predicted it mu lutalo lwa Pirawo akatabo kange. At that time many people did not take me seriously. Wakati mu lutalo lwa Pirawo. Kadda kayina emyaka nga 20 nga nze maze okulaba nga omuceere gulwana n'ennyama. Kakati ebyo byonna ebiri mu kibuga byakolebwa dda. Bino bitulaba byomulaba nti muyite wano temuyite wano paaka egize bweti. Kubanze nabagamba nga bwe ngenda obasomera mu butabo bwange obw'enjawulo nti mu baagala obukulembeze mulimu natunuulira Mbabazi nga ye Wasajjiko. Infiltrate, be royal, pretend to be royal, infiltrate all government organs and institutions. Mugende mu delegates conference obagule bagambe president your excellency Mr. Chairman, you have kept us for the last 50 years. Time has come to be a statesman like Nyerere. Nga bigamba mukulembeze mu delegates conference. Why don't you give us success another leader like Nyerere did and supervise us? Seconded. Era nabagamba tebwe bagenda ekyankwansi Mbabazi yalwawo okutuuka. Naye bwe yayingira enduulu zaavuga ati super minister mukama we n'amutunuulira bw'ati yali agambye yali amaze okugamba bali nti ekintu omukulu akinkwasa leero. Ne balyoka bakuba enduulu awamaani opportunity. Omukulu yali ayogedde naye anti ye bwe yabagamba Museveni alina gy'omujja omubuulire intelligence yeekola. That's why Museveni bwe yaleeta okutambula okwo yaseparatinga Mbabazi yamuteeka mu lyato. Mbabazi afukamidde mu lyato mu kanu, Museveni yayimiridde n'effumu n'omuggo gwe n'amwawula mu bali. Agenda okutegeera nti kiki ekibaddewo nti omusajja atugambye Nankabirwa yali liida waabo. Oyo kasita okwata omuganda akyamuukirira mangu. Tianfu omusajja yatugamba dde ekintu ekimukwasa leero aniite kwe kufukamira. Kati Mbabazi nali mumanyi nti Wasajjiko. Sagiko wewombeeke laga nti oli royo nnyo. No detection. Super Minister Mbabazi is the only person who could enter State House n'avuga emmotoka ye n'agiyingiza munda mwennyini. Omukulu leero olunaku lwe bamushumiriyetinga naliwo bamugamba jangu mu State House essaawa 7 waliyo meeting najja. Omukulu yayita ne bamugamba okumwaza n'agaana. Nagamba Kyanda nti do you know that I can remove you from the army? Kyanda mukulu n'awandika akapapula people who can be exempted from body searching nga Mbabazi taliimu. Bwe yadda ku meeting y'essaawa 9 n'asanga nga Kyanda ayimiridde wali n'akatiike. Kasa yasomanga ku body searching taliimu balina omwaza. Yafuumuula emmotoka ogijja mu State House teyaddayo. Kakati yali humiliation. Nali mumanyi Wasajjiko lwaki mutandika okunjaza mu nkwate. Super Minister nga bw'ajja mu Parliament esirika yonna. No, yayina respect gye bamuwa. Kigenge yeefuula powerful. Olupapula lwa New Vision erukuba nti Museveni surrenders powers to Mbabazi. Kuba Museveni alina speech gye yakola n'agamba nti in many cases the government is run by the Prime Minister.
I'm concentrating on wars on which bano ne bakifuula vision ngekuba ngambabaza ina 3% kadaga 25% first lady ngatali waggulu nnyo public opinion kati abakyaye bawa ategwe bakuwa ninga nobody competent enough to analyze these things zinalima ningamba nakale moyo Mbabazi is going to first through the government but we have other important things to do. Why Mbabazi kubana hiyo connected kubana bagamba nti one of the reasons why you should support something in politics must be a selfish reason. Bwe kibanga omukazi ayina abaana babiri be balenzi waka nga succession erotatingira kwaba abaana babiri, does it pay this woman to make a noise? Ano omutima guba wamu era bwe bamuyita mu nsisa ku lwokutaano maama kubana abalenzi ababiri omuntu yabaasiko temuntabula n'abaana bange abaana bakika naye tayimu wejjira nga baleeseyo omupya nalaba omukazi yakuba ekidaala ku ttaka ye yayina bebi nga tamanyi nti omusajja yakweka omwana we looya ajira mulumba omukazi yakuba ekidaala ku ttaka omwana looya nga mukulu kakati n'abaana be mulaba abo eno gavumenti baali gizanyiddemu naye ekigibazanyisaamu obusiru sente n'okuba tebaulira omuntu owokubiri Kiza Besigye yajja n'amatanda. Besigye underestimated Museven and overestimated his popularity. Besigye believed in the short-term strategies. Why? I can mobilize people to overthrow Museven. Let me invade working places, invade the Kampala during lunch hours. Abakazi batunde emmere bagiyiwe, omukazi atunde emmere bwagiyiwa, omukazi atunde emmere akeere nakasero ne muwino, ne bamuwola amatooke, ne bamuwola ennyama, ne bamuwola amanda, at in the evening n'adinga n'asasula bali. Kati bw'oyiwa emmere oyabuwaziza bameka neji yajje bijanjalo tunemba gamba nti muzigo ku nyumba bw'okubeerako omusajja omwovu atasobola kugulira mwana w'emmere mata wasiwa ng'asula abakaabirira. You have two options: one, relocate; two, okwevamu omusajja omwamukwane agulire omwana amata yeebake. You have two options. Kati if Besigye afune kanaiba agulire amata, if government fails to tackle Besigye's madness when he is targeting working places, why don't these people in the markets join Besigye to overthrow a weak government so that they continue working? Kuba Uganda eri mu private sector. Nti nyiza bano bwe bafuna obusungu bajja genda bawakanye government. Kakati omusajja omulala abatawaanye nnyo ayina amagezi wano is Tumukunde. Tumukunde takolera mu short term strategies. Watugamba wano omusajja asinga obwongo n'okuyiiya yali Mbabazi. Anti Mbabazi wa Sajiko yali mwangu okutundulamu. The moment Mbabazi was exposed, kuba amaanyi yali agajja ku Museven to pretend nti muntu wa Museven ennyo. The moment Museven came up n'agamba nti Bible egamba etya nti omukono gwajja ne guwandika ku kisenge nti nkugezesezza naye tosaanidde. Fayiro za Mbabazi zonna olwokuba yali mu party structures kasita Museven yazifuna bali n'abayitayo kuba baali bagezewa Mbabazi not because of popularity but because of the fact that he is the next president. Ye musika bamulamiriza. That's why in South Africa where you have term limits, the president in his second term becomes a darker president. Power shifts. The moment you realize nti gundi agenda Zuma yajja, gundi bamujja ke ANC yajja ko gundi Mbeki. Power had already shifted. Nemuka Zuma yenyini n'avaayo, Mbeki n'amuwa foreign minister to attack Gundi. Ne bamulaga scandals, ne bamulaga ki. But the Zulus remained stuck. It's the only Zulu we have. Ate Bukenya kyataalina. Bukenya became kazanyirizi Mbabazi nga
New Vision ne BW'AKEDDE bamulaba akishinga abakazi biki Vice President yenkuba gye baakuba mu special z'akazi bo bamwogezanga ebyobusiru nti agambye ente zeewase nazo zirina laavu temukuba nte eddagala Vice President artificial insemination nga buli kintu yonna nikiseka bamufuula omusiru ng'oli ali quiet. Kakati Tumukunde nze nabagana nabeera naye from 201 Tumukunde yakola nnyo mu kalulu ako ogati mu byobufuzi bya Uganda kati Tumukunde ensonga nnyo tatomera and nenga talina bantu in 201 nakugambye mbadde ngonyumisa nenkugamba ti population eringa mukazi omukazi olemerako oyinza omukwanira emyaka 10 kati kugwe 11 bawe namufrustrating nabeera disappointed follow back position yani you continue in 201 Tumukunde yadumirako force division ekibinja ogeni lokwati Tumukunde ndi tinyefunza bali banjawulo tinyefunza yali agala lutalo lugwe adde Kampala yali tafu nyo nagala Northern Uganda for gundi Tumukunde's approach was different ojogera statement Tumukunde je yakola nga ayogera mu actually eredas if you conduct yourselves well we can get an army commander from the Acholis the way we have made Jeje Odongo nga commander ayali wansate wa Jeje Odongo but he's telling you has the influence to make a Jeje Odongo kakati Tumukunde akalulu ako kamuyamba nnyo kati ago gali makulu kigamba abantu bali how powerful he was don't think that Jeje Odongo ngo amani era abanyarwanda bagamba Jeje Odongo nga tulwana ekisangani do you know that you were platoon commander can you general move like you were platoon commander gendo kisome mawulire oba abanyarwanda ekisangani tebaga Jeje Odongo nti we platoon commander bali bakijeyo Tumukunde is a smart man nti by 201 Tumukunde he was eyeing the presidency nenga ye abala 216 strategy yajirina kakati men of these things at that time ono muvubuka yali tanaleta kibinja kyaba mafia nani waliwo yaleta ekibinja kyaba mafia abo ababuli bomu aba inciting abakola kyabalowoleza mu sente nabagamba tinga balonda Bobi Wine nalaba esinia wamaanyi nnyo mu government nga ine kutiya ya sente mulimu mazike gandi vote Bobi Wine ekyo wachingamba yes nentambula nenvaawo wamulaba namulaba nga balonda Bobi nga bo balowooza nti Bobi Wine bw'omuleeta you will use him to force Museven to pump money. Museven gives him money when there is a crisis. Bamutegeera ti bw'oba tomuleetedde crisis tagaba sente tata pepa ati gwe muleetereyo ekisooka ojjamu convincing nti tugule bagundi ne gundi era gwe sente gwe deal gwozikola naye nga gwe wabataddewo Kenya waliyo omusajja nga bamuyita Makatu yali kazini wa Moi. He used to create troubles for Moi and solve them. Ne bamuyita Dr. Dawo Makatu bamuyitanga Dr. Dawo Kenya ya creating troubles for until Moi found out these troubles are instigated by my close relative. Why does he provide the solutions to problems to get the nickname of Dr. Dawa? Moibo wakada kupa ya kwata Makatu nampeka miti ensine kugumu Makatu yali abalaka kubanga yagala popularity ye yali muri wa sente era in one incident oyo musajja ekitabo kye yawandiika gundi ono gwe balwanyisa ennyo Kenya yali nnyo aidi wa Raila Odinga gwe baganye okudda Kenya oyo musajja yawandiika ekitabo peeling the banana backwards yagandi okumanya Makatu yali musajja wa maanyi nnyo yalina omusajja businessman gwe yali ayagala okulyako enguzi yagenda bugenza across the board wali ku kulukutu n'akwataka n'akantu k'amasimu n'akubira mu yesimu ku layini ya gundi
na fixing appointment kusimu in your public. Kakati tumukundo oyo abala nnyo nti at that time yewe yabeeranga yatunulanga opportunity kubanga ye yali yabalanga gundi future ye. As I'm going to read here. Kakati bino byemulaba mu Kampala tumukunde ye yaleetanga solution to have a peaceful city, to have a peaceful Uganda. Naye nga naye ayina gundi ye to help him nti bakuba nti envubu ekweka ekyana kyayo, naye envubu eyo bwemala okulaba ekyana kyayo nga kimaze okujja mu kigere kya kitayi waakyo, when it can fight for itself, evaayo ekyana ekijjayo. Kakati ne nkugamba nti tumukunde bino byonna byemulaba mu Kampala yabireeta embeera eri mu Kampala abataxi gye bayitamu. Tumukunde was a close friend of, he identified the importance of Otoda. Tumukunde gendo babuuzi. Tumukunde yaleetanga measures nga tezize kusuula government naye nga anoonya mu popularity. My first time to see Tumukunde mu conference center ati mu biseera ebyo yayina box ya mineral water nga aganywa okuva ku makya okuzibya obudde nga talya mmere. I don't know. He could talk, he could limp. Najja mu paaka mu kutega bomu nga Tumukunde ali mu paaka n'agamba ababutoda, how can you help us? Mukushimkuleka bomu. Najja mu paaka n'atuula nabo ne batandika okwaza ne batandika okukola tannabasaba yadde ekikumi. Tumukunde yaleeta ebiba by'emmotoka ebyo bino ebikubo bya bbulu etula mu taxi ng'amaze okitegeera nti abayekera bava eyiganga ba ADF ne batuuka mu Kampala ne bapangisaamu emmotoka ne balaga Kaseese. What? Tumukunde n'aleeta idea nti ebiba bino ekyenjinja kibeere kirala, ekyemasaka kibeere kirala, ekyekaseese kibeere kirala. I lost my brand new Kakamunye to ADF. Why? Bajja ne bapangisa emmotoka yange tugenda ku mbaga naku bbiri ndoza bampa akakadde kamu. Enaku ebbiri very attractive. Money. Money. Bagenda okumbuulira nti emmotoka baagikwatira ku poliisi Kaseese nabagamba si yange. No. Nanyini mmotoka naga si yange. My brand new car disappeared in Kaseese. Ndoza poliisi be kiche bwatyo kunone mmotoka anti nga maze okukitegeera ti ADF ejja abantu eyiganga nepangisa emmotoka mu Kampala. Kakati Tumukunde olw'okuba was a good listener nabagamba mu meeting nti ebiba tebikola, you are going to create confusion. Mukole ebiba ebyawula nti emmotoka ya taxi naye bwemugamba nti jjinja kirala kimyufu, masaka kimyufu, you create trouble. Why? Unlike other countries where you have cities, big cities, ti omusajja wa taxi akolera ekisuumu. Kenya yawera 14 seater naye Kisumu gyeziri bazibba wano. Nze ne bayamba okuleeta omusajja omubbi disco ye mubbi w'emmotoka yabba eyange nemulemerera najja n'agula n'endala. Emmotoka yange yazaala emmotoka bbiri nemuleeta wano n'enjuki mu nnyindo. He paid my money ne sente ziyali yabaga nti emmotoka eno buli wembadde ngiparkinga ng'enjuki zirumbawo. Ate akasajja akaŋŋamba nti n'oluswayiri lwempulira si lwa Nyerere yabba emmotoka y'omulogo. Kigege ne baliko zibba wapaga nga njuki zijja. Kakati if you create ebiba ebyenjawulo ejjinja abafiiriddwa e Kampala baba bayina kufuna mmotoka nga baziika jjinja baba kufuna kubanga abasirikale bajja kugaa nti gwe Kampala ononye eki ina kuvuga eveje. Why did Museven mu kulwanyisa coronavirus, why didn't he zone us like in Kenya? Tewe Mombasa tajja Nairobi. Tumukunde ebya different colors n'abita ebyo byolaba ebiba. Okuwandiisa abataxi was brought by Tumukunde. Wanje? Of marking cars. Ezegende n'egende
registering. Tumukunde gave 3 months to register taxi vehicles. Yabawa emyezi 3. Bano kibatakoze kuba babinda ku biseera kibe naye. Bomuweza abeerera wano. Buseruka we yabeerera wano. When Tumukunde found out nti ebiba bijja kuleeta confusion, naga no, let us register vehicles. Instead of ebiba, we can use the data. Ti emmotoka eno yabadde Kasese nga yawandiikirwa Kampala yakimyeyo ki. Security as an intelligence organization. Sinna mugwanya olwo ababbi baali tebannajja. Kakati eno confusion baagijje mu kiri ekya 3 months ne bakifuula kya lunaku. Because Tumukunde teyali mubbi wa ssente. He wanted a stable Uganda. Nenga naye alina byagoba. Namugwanya is under the total control in the armpit of the mafias. Ogati Tumukunde yali tayagala tekigendero tekyali kya kutereza gwanga. Era the person who detected Tumukunde wero was Mayombo. Omugenzi Mayombo. Museveni yamufiirwa teyazzaawo mulala. Kuba naye yali amaze manite wali kikuwa confidence na kitobera manipulatable. A woman rang me yesterday at 3 p.m. Don't panic, I not mention your name. I have an important message from His Excellency the President. Come to Mbuyanda, I tell you. Nemuga, you are telling me lies. If I want to communicate to the President or to communicate to me, you are not one of the inner circle. Abantu Mira. Mwami Mirundi, omanyi Museveni abantu bakutumiranga kwetaaga. I know the practice of the President. If the President tells you to call Mirundi and you fail, he will send another person. Ngata namutuma. To come to Mbuyama, your boyfriend. What's the timing? And you don't mention the office. I'm kind of sandy, so you are rubbish. You are not my girlfriend. There are only 2 women in the State House who can call me at any time. No genda. And their reason is Tirimulala. Another woman rang me, sent me emissaries. Oyo mukyala akwetaaga nnyo ayina ssente nyiyo money. Is it a question of money? When she was in the State House for a number of years, did she consider me important? Neze mpewunya nemubeera n'omuntu emyaka 14 abalema nti arrogance y'omusajja oyo tasobola. And the moment you mention money, Mirundi tumukwatiramu. Why do you mention money? Ne bw'ojje nkukolera ekintu mwana wange era bwe kiyitamu ssebo tujja kugabanira if money makes him obaze lwaki toze nazo. Bw'otegeera nti omusawo Omuganda alamuza nko yalaguza nko ku ngojja nayo. Lwaki togamba omusawo Omuganda sooka onkolera embuzi endigi notakkiriza. Kakati if you mention money, I doubt you. Kakati nkubuulira nti akatabo kano nakawandiika dated for God and my country, dated Sunday 21st July 2014, completed at 3 p.m. Kaliko title from Colonel Prince to Commoner. Kaliko ekifaananyi kyambabazi. A critical look and analysis of Uganda's succession. Nkugamba nti like in his earlier attempts, Bukenya Longole believed that Uganda is yearning for change, that anybody who comes around can go away with a big prize. This is not true. A Muganda will tell you that this can only happen in a widow's house with no husband around. A widow is defenseless. A woman with no
man to attend to her problems, therefore any man can sneak into the house. Uganda si nyumba ya namwandu. Nyumba ya namwandu, you can enter it any time. Kuba tewali musajja, tewali police. Tewali nyinimu. Oye gundi. Naye nkugamba, I had on several occasions talked to Tumukunde. Remember 2014. And he seemed not bothered. But and also did not expect to be fired. However, the political science principle on political alliance and relationships dictated that once you are not going to be part of my future plans, why do I keep you? Bidandi was given a chance to accompany the president to Gulu, but he took Museveni's initiative as Okweguya, that Bidandi was independent, indispensable. I later told Bidandi that Museveni had a wealth of evidence on his activities, and we parted the company. Nebidandi yali ayaga. Kakati kugamba nti ekyanyiza Tumukunde era nkiwandiika wano. Tumukunde bamubuulira nti mu State House mubadde mu meeting ng'erimu kuteesa, erimu Byaluhanga, erimu president, erimu Mbabazi, where they discussed the possibility nti if removing the term limits failed, what was the alternative? Tusobola okukwata abantu baffe babiri mu Kenya ne Mbabazi ne tuba floatinga nga term limits zemi. Kati Mukunda ambuuza nti ekibadde mu State House meeting ogitegeddeko konza mbu batudde balonda abantu babiri agenda okulanga aluzize tempa nambuuza, do these people think that we are luggages that will be put on the roll later? Abantu bano balowooza tuli migugu gye bajja okusitula bateeke ku kiroole. He felt annoyed why he was not part of the succession. Nemuganti, even if that meeting has taken place, don't worry. Museveni bw'aba ayagala ekintu ejja kiyisaamu abo bazannya. And it happened. Term limits twaziyisaamu. Mwali mukyagala. Bidandi namugamba nti bakuyise mu State House nga mwendi. I was hidden somewhere. Ozze ssaawa 5 nga n'enkuba etonye. Naye omusajja akulinako evidence. Yatasobola kungoba konze ggwe. Yagenda naye eggulu nandawe yayigula ggulu. Amubuulira why he needs to extend his term. Bidandi refused. The following day he called me. Mukwano gwo nti apanikinga nti lwaki. Ne mugagwe goyinako wekoledde nze kyemmanyi byakunyinako nze ngenze. Teyamuyita olupanka oluwagiri w'eggaali. Goyinako wekoledde. Kubanga political science principle kugamba ki? If you are not going to be part of my future plans, then I drop you. Omukazi bwakugamba nti ogenda Kampala kukola nga yali mu kyalo, tojja kunsanga wase kufuru. Or remain in the situation. Ate wase kufuru. Wase kufuru oleke ng'ogadde wagende. Kakati omukulembeze, in political science, we don't carry excess baggage. We are like a plane. Kirana eza Emirates ozibalira wali. Kasoba ngo inanka agabiri ogasuula wao. Yes, politics is like a plane. Traveling in a plane. We don't carry excess baggage. This is what these people don't know. Coach bwakuwa nti fuluma aba yamaze dde okulaba weaknesses zo. Era Emisiri esita baamufulumya n'agamba n'avuma coach aba akyavuma coach nga gwe bayingiza ate ebi she apologized. Coach kasama okutegeera nti wafudde n'akufulumyamu. Tegeera nti coach takulinako fitina kuba yakuleese. Political offices are purposeful. The moment you fail to play that role, you are finished.
The moment you find yourself in a political office, you go back and ask yourself, what could be the reasons why I've been appointed? Many people don't have this knowledge. To serve a purpose. Political appointments are purposeful. That's what Kulunanga Tainans. Kakati wo, azina mazina, why have you been appointed? If I appoint you thinking that you will cool down in Menga and you fail. Nkudroping. Well, you to Jisobola. Manyanako Zemiste. Watch will know that Tongamba Roroji. Atakubolira. Ujakuwa ganyala. Manje chandesa. Kakati nkugamba. Wemba njagala katono nnyo. Twabozo mu Kampala zitandikadde. Wenjagala ku twabozo mu Kampala. Nkugamba nti zozo na plan zali security plan. Wenjagala kuza registration n'enteekateeka ze bali baagala okukola ku taxes za succeeding. Ekikubo kyo tukiraba. Ekikubo ekya tumukunde n'aba ne data ye. Eya mmotoka nti gye bakwatidde Kaseesi nze mu data yange ebeeramu nempita driver ne mugamba you registered this vehicle in Kampala in Jinja. How come that you were in Mbale? Because people don't know transport. The buses are given routes. This is why when the president ordered Ogundi the late Kamuru to be compensated, basi tebazimuwa. The thieves had taken Kamuru's routes. Bamu frustrating Kamuru yafa munyivu nnyo. The president's pledge is there. Abana ba Kamuru tebaliwo. Basira bazibaddiza. By the time Museven compensated Kamuru, the thieves had already taken Kamuru's routes. Bukavu, Dar es Salaam, Bujumbura, nga balala be balimu. Ate nga bamuli wano bwe bati. Kamuru died a disappointed man. Kakati nkugamba nti obubbi bwa Kampala babupulaninga si tumukunde olwo mafiya enzibye ejja ebba obubbi teina political orientation nti if you create a mass of unemployed people they will topple Museven. This government was lucky. Most of these organizations were headed by pro Museven people. Utoda omuntu najja nagamba nti Utoda yavaawo under Museveni's government. You cannot believe it. But people wanted to dismantle a strong organization. Mwali badde temuyina bino. Recently, President yabagamba nti munoonya aba Utoda. Ono Saida Bumba bwe yawandiika ebbaluwa olw'okuba Utoda tekyalina office tekyalina ki ebbaluwa baagiwamba yayita bayaaye. How can you call a meeting for tax to improve tax business without involving me when I was invited to Nairobi when we are phasing out to 14 seaters? I strongly doubt if you think in Uganda people want knowledge about tax business no itaku button trains abutampita. If you really want to solve baita bayaye ne bavumira mu parliament bwe baba bakutereza tax ne batakuita. Yes, oyina knowledge unene ku tax. Yes, I've been involved in this business for a longer time. Why did I fall out with the Kutesa? Taxi business. Kutesa is a man who shaped my life. We failed in this house. Nekatika weddemu. Kakati? Kutaka. No. Bana ba taxi be batamanyi. Omukazi amaze okuzaala kabamukwatire mu ddwaliro. The president has repeated, do you know why? Taxis, buses must return. But they namugwanya ekyo takitegeera kuba muva wala yaluga hali namugwanya yaluga hali ngenda mukubira akatambi awo bakomewo oluvannyuma lw'okulungamizibwa KCCA. Kakati ye namugwanya ba mafia ne bamuwamba andi simunenya Betekamye ye ekitegeera nti ba mafia tebajja kunkozesa njagala kwesimba mu and Betekamye had adapted the Tumukunde method of giving a 3 months grace period for registration. Betekamye ngambisa Kampala uno namugwanya muwambe kawujwa asana kwogera naye business mwali. You cannot have a communicator like a kawujju nono omulalo nasobola yali badayogera limbo ya gundi Yerusalemu wengamba kunamugwanya ngabira kabiva minister of works sibiyabwe nkugambe they even want to frustrate Katumba Wamala. Nze mbabolera
Misusing a presidential directive and implementing a presidential directive, these are two things. They normally misuse invoking the president's name. Has Kawuji ever talked to Museven? Kawuji is unfit to speak. To work in the public, you must have political science knowledge. You must have political lenses as a mobilizer. Ono Kalumba yali badda yogera lufula manya lusazi embojiji. These are not communicators. They can cause you trouble. BW'AKEDDE abatakisi bali weze BW'AKEDDE. Ate. Yes. Kakati nze nkubuulira ne nkugamba nti ntandikira wano kana kataba kayita invisible hand. Nakawandiika for the future will exonerate me. Dated 19th July 2012. For the future will exonerate me. Kamyaka emeka. Akubotegeeza ki? Ebiribeerawo biri nejereza. For the future will exonerate me. Nkugamba. Finally, ever since it was decided that the central government would take over Kampala, the two fighting groups of mafias in the government started scheming to outsmart each other. The reason for this is that they had discovered that many leases in the city had expired. However, some of the land had been occupied by organized groups like markets and taxi parks. These were the most marketable land in the terms of value. Ba mafia planning okubba ekibuga. Do you know nti every day leases from Kampala is expiring? Nezigwako. Ojiddamu n'ogifuna. Mwavuma mubaje wano. Mubaje mufuti mubaje yamanya nti ogw'omuzikiti lizi yagwa eweddeko. N'ayita mu basajja balaba. Ng'amanyi state council tejjaggimuwa. Tajjaga banguzi. Mwamuvuma. The man knew the situation. Bamuvuma. Tewaliwo lease mu Kampala expiring oba yemmengo ne state council ne baba girindiridde. That was the role previously of people like Kakande, people like Gundi ono numuvuka yatta abayindi bakola demonstration ne batta abayindi nabukira ewuwe mu mpajama mbidde. Kati bambidde omulimu gwabwe gwali gwakulaga bantu bababbira mu nnya abagagga ebiwandiiko bibino egenda ku expiringa bali ne bazeetwalira. And do you know the cost of the plot in Kampala? Ya milioni ya $3. Ploti? Atano ku 10. Kati ababbi bawamba ekibuga. Ababbi bakiwamba. For economic benefits away from tumukunde security measures. Ngalandi esigaddewo gye basobola okugula ba investors eri ku butale, eri ku taxi park, eri ku ki. Gye basobola okutunda ku ba investors. That's why Owino has abasajja b'omu Owino bakwata ettaka eryabwe ne balisinga mu banka bagula Owino. Eryabwe. Unlike Kiseka market which used government land. Ne balitunda ewa Mugenyi. Mugenyi agamba byansala. Bayinza yitinganga abantu. Museven yabalimba oba yabalimba ekyapa kiriwo. Kakati eri ettaka ly'omu Owino bali kuza ba investors ba South Africa. Ndi egenda okubeera ssente mumanyi nga tumwebaza akyali mu Kampala ne Musisi bakuba abantu kulerwa ne babajjako. Vision ne kuba Musisi ngali Nairobi mu leero gundi offices nga basudde biro komotiku ze Nairobi babireete wano ne bakuba abantu kuleero oyo tumwebaza ne babajja ku luguudo ne mbabuuza leero lines zaani. Leero lines zaali bazitunda dda nga zabambiire. Era mujjukira nti President Museveni bw'atuula ne banne mu East Africa okulonkinga the standard age leero baatuula omunyonyo tebaatuula ku leero wano nga bambiire baganye bannannyini kintu bakigula dda ekyaleero. Kati tumwebaze yali ajjawo obuyinza ne Musisi obugoba abantu ku leero lines waliwo n'omusango gwa miliyoni meka gwe babawaabira mu Ndeeba. We are the leero lines aziruddawo naye olunaku lumu olubuto luyingira baseka naye emiranga mu zzaali. Nze I laugh at these people. Kakati nkugamba nti bano babba ekibuga ba mafia as a way from Tumukunde who had a security mind, who wanted a peaceful city. The mafias don't mind whether Katongole is a pro movement butoda bajibba. Musisi knew
He was calling to carry out unpopular policies mu kibuga. What do? Paralyze the council. Yalemesa Lukwago okulonda Kidandalinga speaker council ne Kidandala. 2 abasire council bonna ba councillors n'abawe emisala n'abewulira mu tropical bank to cut their appetite for sitting. You don't sit according to meetings. Era as a result Musisi yatusanga mu Kampala nga NRM yesiza bakansala abangi bali luddawo Lukwago yayimirawo nga independent. 2 Kampala gundi bakansalazi nga tebakyatuula council n'agiparalyzing nga katenda sector committee tetendalinga abitendalinga yekka kuba tebalina magezi nti tusobola okusetinga gundi conditions nti company yeno n'afuna media wali twetwe kana musajja ku new vision nga beba birimu tebava wa Musisi naye ate nga ye mbabazi ye mubazi yeti yali mubabbi smart man disorganize Kampala bana ababbi tebalina political lenses. Kakati nkugamba with more investors looking for land, grabbing those expired leases looked very attractive. In 2014 tozanyisa mutwe guno they would sell this grabbed land to the government at higher or exorbitant prices to give it to the investors, which popularly came to be known as Museven's and Bonanza. This is why compensation took center stage. Government could be duped into paying huge amounts for this land to give it to the investors. The scheming started by ousting the town Kiraka Segane. Bata and Kagoba town Kiraka Mutetegera. Welcome on board. Banange bali. Bafunye zoomi ingine bafuna muvuka yakolanga mu UCC yakata simbo. Yoliya mugaye nti your name sounds like a hero. Obalu limichi akubulire kateze gamba. The scheming started by ousting the town clerk. Tuli ku lukwe Oluwamba Kampala. Okay. Segane, he was arrested and charged with the fraud. James K.N. Segane had been targeted by the steering group, the mafias, because before joining the local government, Segane was a senior issue operative. Such a person could not be trusted by the mafias group in the government who wanted to grab all land. Segane's mistake was to put state council funds from the Ministry of Local Government on personal accounts. The steering group enticed him into a trap, and Segane failed to realize the trick. It started with the Uganda Revenue Authority, which took control of council accounts for ostensibly for non-payment of Kampala taxes. This is the time when the Minister of Local Government, the Permanent Secretary of Local Government, Ebamu Batula Sekono, released the shillings 1 billion to Kampala State Council. Why do you release money to a council without operating accounts? Segane bamukwata. Bagoba mu buli muntu. Mafia wambe Kampala. Banda mugwanya biwero byo bikoyi. Why was it released the money at this time when the KCC could not access its accounts? Why did the Minister of Local Government decide to pay KCC in cash? Because a check signed in KCC names could not be cashed on an individual account. This was a bait which Segane eagerly swallowed. Segane was later acquitted by courts of law, but the job as head of Kampala State Council had already gone, and his reputation damaged, has never been given a job. He was repressed by Kijambo, who was also trapped. All of the town clerks who could not play ball with the mafia gang, land grabbers, were removed in Rao. But the invisible hand was behind their sacking, remaining in hiding. The invisible hand used Haji Sebagala as their foot soldier, which the steering group normally does. They use Baganda or another tribesman to fight their proxy wars against their fellow tribes. Sebagala was used to fight fellow Baganda in the KCC. The group that wanted to take over Kampala took advantage of the standoff between Sebagala and Kijambo by siding with Sebagala, promising him free acquisition of the town clerk's house. It was Haji Sebagala who fought their war like a hunting dog.
Sebagala plotted and kicked out Kijambo, who was replaced by the short-lived Namawerere, without realizing that Sebagala was a hunting dog for the stealing the mafias. He did not get the house he wanted to grab. The mafias were also interested in this house. The groups that were scheming did not want Namawerere in the city. He had worked in Imbalala, and the experience shows that such a people who previously worked in Imbalala have access to Wachitula and hence to the president. These people like Lukwago, Asumani Gubajja Mugundi, yali permanent secretary, ne mutenda nze tonzijeno nontwale yongenda wange kwekolera. These people, Zembalala people, nono omukazi yali akuja ddagala dwaliro lye ne bamuteeka mu Harris bamukuba ne bamugjamu mbu advisor wa president ono Harris ate omusito gw'ennyama ate obwa house bunnemye nti nja kufumbirwa amaka ebyo nze tobinkola. I'm a very arrogant man. And hence those who work in Imbalala get access to Akitula and hence to the president Ababa Mani. These Imbalala people are considered as Museveni's agents in the government who report directly to him as spies in Chiwandika Biri Kuminena and their new assignments. Such fellows cannot be trusted by the mafias. They can leak the information to the president. This is why Museveni's supporters are targeted by the mafia. 2014. The mafia group targeted Namayanja, Sebagala's deputy, who was likely to become the new mayor. Namayanja was not trusted by any of the two groups, scheming groups to capture Kampala. She was given financial assistance to relocate to Bokoto East to defeat Alintuma Nsambu. Nsambu was rigged out by a team from the Electoral Commission to pave way for Florence Namayanja. Kaliraba bakuba Nsambu owabwe ekimukubya ki akolagana ne wono omugaga yani Omumerika Bill Gates. Nsambu gundi esinga obungi yazikola yali minisita wa ICT. Kakati Bill Gates a meeting president mu America amuwa sente obazaali zake ne bazibba. Kakati nga to cut off relationship ne gundi ne Bill Gates Nsambu had to go. Never mulipulisinga nani na Namayanja. Why? Lwaki abenali mubagala Namayanja kubanga bamujje mu Kampala. Bana basajja siba museven. They are not tribalistic, they are not nepotistic. Mane yoka. Bujozi bwokka bwe bubafumuka ne baba bakuyitako. Owulira obujozi bwabwe nga bubawonyako. Namayanja was given financial assistance to relocate to Bokoto East to defeat Alintuma Nsambu. Nsambu was rigged out by a team from the Electoral Commission to pave way for Florence Namayanja. Namayanja's exit paved the way for the group to grab Kampala by these mafias. The group opposed to Mbabazi wanted Elias Lukwago or Mike Mabike, forcing the latter Mabike to lose interest in the parliamentary elections. His constituency was later taken over by Simbwa. Mabike did not defend his seat with the backing of the mafia group. Mabike wrongly believed that the mayorship was a walkover if supported by the mafia gang. This explains why Peter Sematimba lost the mayorship. Sematimba was undermined by a rival NRM faction for two reasons. One, Sematimba, like Namawerere, could access State House in case he was subjected to pressure by the mafia group. Sematimba had composed the NRM national anthem and appeared to be close to the president, whom he usually referred to as Nanyini Sent, the one of man in Uganda. Number two, Sematimba was a known supporter of Mbabazi. Sensing that in case both Lukwago and Mabike competed against Sematimba, he would decisively defeat them, they turned the fire to Lukwago, arguing that he lacked academic qualifications, which failed miserably. Lukwago allies in the judiciary
maintained that he had the papers. However, Lukwago lacked campaign funds, and this explains why, on election day, he did not have representatives on 1,000 polling stations. It was because of this reason that Nambos brought people from Mukono to act as Lukwago's representatives. These were volunteers because Lukwago was a pauper. However, the group that did not want Sematimba leaked valuable information to the Lukwago group through Segona that some ballot boxes had been stuffed. The boxes that had already been sent to several polling stations were impounded by police, which embarrassed NRM. This is what forced the commission, which itself is influenced by one of the mafias in the government, to suspend the election in the middle of the exercise. Sematimba was leading with a very big margin. The mafias group, which wanted to grab Kampala, celebrated the victory over Sematimba. This gave two political blows to Sematimba. One, he was exposed as an election thief. However, he did not participate in the planning and execution of the ballot stuffing exercise. It was done by some of his campaigners who had stolen the money for campaigning and hoped to win by rigging. The mafia group registered another victory without being exposed. Most importantly, the president had won by a clear majority in this clean election. This Sematimba scandal would be utilized by the opposition to dent the president's victory. But by political lenses, this affected the Sematimba's political career. The president could not tolerate this indiscipline from a candidate sponsored by his political party. Another victory for the thieves against Sematimba. Okitegeera? Mpulira. Bino byonna nze mbimanyi. Sematimba bwe baggalira akalulu yali ayina emitwalo 7. Lukwago yali talina bakuuma bululu on 1,000 polling stations. Mu kalulu akaddako anenaali mu businessman gave Lukwago 600 million shillings to campaign. Owa NRM? Ye yali ayagala nguudo mu Kampala kozi ne bamafia ze bagiridde. Era kampuni ye bagibulakalistinga. Kakati president bwaba 1 million Lukwago ba campaigning mu Kampala batula mu conference center. Sebagala yalimu nakubwa yabwe. Sebagala bamudduse emulago balowooza sente yaziyina eyamugenderako bambula Sebagala bamukebere biki byonna nga talina sente. Onadduka emisinde akoma mu conference center yasanga sente bazibbi. Sebagala yabuza million 2 oba yazikanyuka mu dirisa oba yazikanyuka wa kakati abeenalemu abanyiivu be babulira kojja Segona nti ballots ziri staff ziri ku Kampala high babulira kojjao wazi Segona sinifa dog Segona yagamba nti eyo mweri omumulimu mulimu aberekito commission bali bana abasajja bano bamma abaana mu erekito commission ne bawa abakulu. That was the second mistake. Kati Kampala yoyo mubabulidde okumenya namugwanya mukazi mumanyi nti wano president we yasaliranga enviiri eze nyumba Luleze yazimba amaduka agali mu park president gundi yabadde aziguze ani kalungi ne bagamba namugwanya nti museven kaabulira nti we yasaliranga enviiri anti ololujja namugwanya yankubira essimu obe person claiming to be namugwanya mwanyinaze onkubira ki mbadde yakatutule fembi gompe bubi magezi mbwe yuwaku honorable namugwanya. I think it is the wrong number. Whom do you want to talk to? I don't Mr. Mirundi. No, it's the wrong number. We have many Mirundis. Mirundi, future ya Kampala irudda wa. Chetulaba kati, tulabanga abantu bangi kati abadde baganyulwa mu kibuga bafulumiziddwa. President yabawangulidde ku kintu kimu. President tayagala mumwekwase nti yagaana abatakisi okukola. Yabagambye batakisi kola naye bataddewo obukokuliza yanti namugwanya obuzito namugwanya nti once the taxis fail basi ziyingire weziri basi tumukunde gave this exercise 30 emyezi 3 na kuchenda
because his intention was not to frustrate taxi business. Betty Kamya gave the same. Why is Namugwanya shifting ku bino byonna? The Patriot. Hey. Okay. Kakati. This issue of taxi fares, Temujimani, it's the responsibility of the Minister of Transport to fix taxi fares in the country. Through the licensing board. Hey. Ebisale bya taxi awabaddawo olukumi anti wulira it is a responsibility of the Minister of Transport. Kakati twagenda okulaba nga abo mu ministry abo statistician baani bafulumya bya waggulu nnyo kati atenga butodde ebisalako ne bakwatibwa ensonyi babalowoleza mu money trace money. It's the responsibility, nobody should tell you lies. It's the responsibility of Minister of Transport. Kati amagezi ge bakola muti mugamanyi. Amafuta munsi yonna bagwe be wano bakendezezaako. Agaffe teganaba. Kuba they are bringing them the same trucks. Ensi yonna amafuta tegatunda. Kati ebyo nabyo bivumira museven. Kati ate ekyo Katumba amala takimanyi. Kibula nkugamba ebya takisi bw'oba tompise toyina gy'olaga. Okay. Ministry of Transport has the responsibility through the ministry, through the Department of Licensing Board, to fix and declare tax fares in this country. Kati kuba akantu kaffe tugende. Bannange mbayozayoza bani baabo bafunye zooming. Why bafunye zooming? Linda ko. Kati ayina kuyita. I need a better position. Katandikire wano ndowooza. You're not going to call me again that Albert, this and that. No, sometimes I get tired of that and I need something else. I need a better position. I need to get fair. I need to prepare a fair life for my family. Not always to be, bagged like a wallet, used like a belt. We also need a way forward for our own autonomy. There is nothing as great and free as autonomy. Look at the autonomy of Mr. Tamale Mirundi. His autonomy has given him a lot of peace, a lot of power, a very strong negotiation ground. That even His Excellency sits down and claps for him just by listening to the program. He says and talks what others cannot. That has given him a special place in His Excellency's heart. And because the man is very patient, he takes time and will reward him greatly. Very, very greatly. Because several people tried to bring him down again. But he kept on saying, not this time, not this time, not this time. This is what the general was saying. Not this time. And when it comes to Afandamahos, so please don't talk about Tamale. Don't talk about Tamale. I love his programs, and I'll keep listening. But the time is coming. The time is coming. It's going to be very close and very important. So, I know I have to stop here. The problem is that maybe the VIP has never interacted with Mr. Tamale one-on-one, and possibly may also be having an idea or a thought that Mr. Tamale is directed by someone. The man is self-directed. He's self-directed. His agitation is uncaused. Nobody is causing his agitations but himself. So if they don't observe that this is a person who independently moves, is very autonomous, then that is what the challenge is. And that is what I'm saying. That is what I'm saying. Exactly. That is the same thing I'm also talking about. When I was talking to Uncle Sam, I told him that we have to straighten up. One, I don't believe, even hearing from the programs so far, we recorded and listened to, I say he cannot write anywhere. He cannot have, it looks like a diabolical agreement. He cannot be part of it. You don't have to send even a document. You don't have to send anything.
That is what all the rational members are saying. But the absurdity of those who are saying something must be written down to even have a counter signature of his, they are simply deluded. They are totally out of touch of the reality going on. But what is the 5 billion to the incomes of them? When you look at their incomes, it is extremely very large. That 5 billion, even, okay, let's say 10 billion is a 2 days walkover. So sacrificing just 2 days out of 365, is it even a loss? Did we have even to contribute 100 shillings? So that is between me and you. Please do not, it is just us talking about that. Exactly. I know it. What I'm also saying is that we cannot allow to be bulldozed into doing something that is going to fire back on us. Because some of these people who are doing this are extremely very untouchable. The untouchables, you cannot touch them. But look at us, we are just on a pendulum. You have to swing left, you swing right, you swing left, you swing right. What pushes you from the right is what throws you to the left. What throws you out from the left is what throws you to the right. We are just a pendulum. So we cannot behave the way those people are behaving. They are extremely galvanized. A lot of impunity. Defaultful impunity is with them. We cannot gauge ourselves with them. So sometimes we have to sit down and know that we are just a bridge. We don't contribute to the 2 connections, but to give access to the 2 connections. That is all. So I'm looking at a situation where if the general can spearhead this operation, I think the better. That is what I'm looking at. I think the better. I'm also saying that it is the better. No, you wait. If we keep on dilly-dallying, a lot is at stake to be lost. That is what I'm looking at. Don't you see that? A lot is at stake to be lost. Really? If we go on just like that, waiting, postponing, Mr. Tamale does not change his tone at all. And it seems never to do that. He's a very arrogant man. He's a standard arrogant man. And anything can happen. So that is what I'm always looking at. That is our shortfall. If we don't address the shortfall, we are going to fall short. Actually, you see, I was talking to a little boy. He's my nephew. He's called Kashakamba, and he has been connecting with the Zoom technology that we are going to be using into video conference and to communicate. And I believe the testing is starting this weekend. But I told you even then that is not enough. Now we are in a closed door. Then the next day you find him talking about us. Sometimes he plays audios. The good thing is that this man told me that what Mr. Tamale has done, there is what they call phasing. That they phase it a bit to alienate your voice a little bit. Because that is why he's using codes. Otherwise it would make a straight motion of it. So when the natural voice is a bit phased out, it changes a bit. Somebody can even deny that no, it was not you. I also personally can deny that it is not me. But remember, the content is what he normally says, because I know Kashakama told me that when you phase a bit, you change to alienate something from its natural form, such that you cannot be pinned. You know, there is a law against such espionage. If my voice appears as natural, as it seems, and can easily identify with me, that simply means I can take you to court. How did you access? Because I was talking this in a private place. But even then, the other problem is the content. You first of all have to accept that the content was said by you. So that is where it becomes complicated. And that is what normally His Excellency wants. He gives a lot of attention to all the programs. Sometimes he says maybe the briefs are miswritten, so I should attend it myself. So he normally listens. He even has the headphones where he sits and is tuning into the program.
So anyhow, that is what is happening. But what I'm saying, as per the general, I think the general is right. The general should send somebody. Basajja wabala kachi kano? Basajja wabala kachi? No. Kakati baba kugamba. They agreed on compensating me 5 billion. Then 2 people jumped on board. Neziwera 10 billion. Kati abaleta omu kubaleta ezo additional 5 billion. He insisted that I should sign the document. Bano baba bamba. One, what is contained in the document? One, I should surrender all my network, miso network. Bakuja miso. Because if we pay Mirundi and the network still operates. The second point, they should record force holders as the president. Because if Mirundi does not provide any information to the president, he will appoint another person. So, by no contact, Kamugurovu, Museven muwabifu. Kati wabiganyi. Nti wa akugambi nti sente bazizizayo. Kati bagenda kuwa pepa. Ne oyo nabagamba nti oli omusajja mumanyi nange kyembagamba. How can you be with somebody for 14 years ne mutamutegeraka? Akugende the money is nti yeye yagala ina independence. Nefe batweyambisanga bridges. Muyinza mutyo kugamba nti sente billion 3 kinene nga muzikola olunaku lumu. Bufuta bwa kikaaki kino. Fe tuli ba bridges, tetulina immunity nga yaabwe. Fe tubakoleranga mbwa. Naye oli omusajja ali independent. Is very powerful. Musajja wa amaanyi nnyo. Kakati bo balowooza kankubuli okumanya abasajja bobasiru. Oba whoever brought to this issue ntu ya pussy ya kireese. Me to sign. Atya. Ukakasati uzirisive. Ntize to betray Museven for 10 billion. What if I go to the president and he gives me more? Kubaba kugambi. Nti yagula nebu earphones. Awulira programs. Azulira. Kakati atawulira ebifu. Naye abasajja bano bategeera. What is 10 billion? You think the first 10 billion to have landed into my hands? Nze ku musango gwa Muganzi. Muganzi yalina enkola. Nga agula omulamuzi. N'akugaana okwogera, which the judge gave me. Elizabeth Muso. Yakimuwa. Kakani is moving ku conferencing. Conferencing means you exchange the buli omu byayina. Muganzi panicked. There was a contractor. Yampite wena ngamba. Billions zizo bitano. Signing this document withdrawing is a case. Nafuluma bufuluma. Milioni bitano. Nina mmeka. Bilioni 10 nina mmeka. Obanu ulina lweso yayogera ne president yaganti nina 4 billion on my account. Ne mugamba I have 7 na lweso tamanyi kubala. Kati 7 years ago nkyali ku 10 billion. Kati sokati ngomusajja aganti I'm very powerful. I'm enjoying my empire. I'm enjoying my kakati obawuli abo be bagamba. Baba kozesa ne yaba bakozesa tibalabwa. Ye namugwanya yije kubana. Amalobozi gano gafuna otya? Abalese zooming naye nkulaga gonde satellite photos. Tomulidde katushambe yakolanga mu UCC. Wa mutabazi. Ne bamufuna kyaje bamutwala. Yavudde Canada. Batwala basiru bonne Canada basome. Intelligence is for intelligent people. Siku recordinga byuma. Kale katukomewa mpuliriza bwetudda tugenda kugaziwa muko. Akubuli okumanya Museven ayinekezimu. Ono gwe yakalonda mu revenue. Ate oli gwe yagobyeyo abo yabatwalidde fayiro 10. To count on ate. Ate nakalema gwe yalonze okuinvestigatinga ate abo waabwe bamwogerako. Era nakalema is panicking, sending people to minja kubenyundo mutu. Kale ebigenda maaso mu ggwanga erya America okwekalakaasa okuzuukuse oluvannyuma lw'ebbanga eddene mu karantini. Abantu bali ku street bawakanya enneeyisa y'abakuumaddembe mu ggwanga lya America oluvannyuma lw'okuttibwa kwa muddugavu George Floyd. Okay. How Kadaga defeated the mafia gang. Katabuka nakawandika nga balwanyisa factory president ye yalambudde. Ekole eddagala ey'amagoola gwe bayita omubbi.
Nabagamba kankubulire, it was discovered that in Tanzania and Kenya and Uganda we are using the same testing kit. Naye Tanzania and Kenya we are buying from the same supplier. Kenya kakiti yakagula $3.3 ne Tanzania. Mu Uganda kagula $6.5. Okitegedde? Naye nono mukazi bamuyitani achange general achange kama we yambozeza nti why difference evaawo naga nti esimu bwe yavuddeko n'agamba why is he asking me do I work in procurement no ya change bano bwe bamukozesa group yenino mugwanya bwe bamukozesa naye akugambye nti balite ababasajja bakugambye tebalabwa bali bayina immunity kati gwe namugwanya bajja kuba emiggo gyabwerere tuyinza n'okusonda sente n'otadda mu kalulu ewamu singa batakisi fenna tukunganya sente tumukuba mukazi ono aleme kuva waabo kuba is being captured by the mafia to misuse the presidential directive. Kakati ekugandika n'akatabo ekyokubiri abantu abali mu isolation centers abasinga obungi si balwadde kyobulaba nti batandise okuva mu mbeera tebalina mmere tebalina ki naye waliwo woteeri emu bagirisitinga mu bifo isolation centers bamusasudde $5 billion tasuzanga na muntu n'omu. That hotel has never received any single COVID suspect. Never musasudde aba ministry $5 billion and is a minister. Kakati what is my suggestion? Bagambye nti president abibulira. My suggestions are only to solve this problem. Surrender those isolation centers to the prison services. They are not prisoners, but we can use the prison services to help our fellow Ugandans. Kubana bajja kutwalayo. Kati bo bababirako sente. Waliwo gwe nalabye ku TV nga tuyina 10. Naye gonde science waabwe bazanya tibabateeka wamu. Babateeka wamu. Kakati ne bajjamu abaabwe babiri kuba bo bwe badetermininga. Timwe muli balwadde muddemu mundala. Kakati echo why do we make our people suffer? Because the moment you don't make these centers, isolation centers attractive, then people mujja kulaba really bonna kubanga you were using kakati kifudde to a man like me was doctors and money ekyuma ekikabira nange nti nina jangwe wange n'ebijobero byoga nti nina nga siina olabe ofuna magate n'embwanzite kakati ekyokusatu another alternative. Why don't we surrender these people, innocent Ugandans, who are now suffering, whom the mafias are using? Because to treat one Ugandan in Uganda is equivalent to treating 50 Kenyans. Too expensive in you. Yes. Zidiwa. Abo. Beba zibba. Kakati mukwate, president yakwate, centers ezo, as verifying, bali bameka. Ngabu yakoze yalunze nakalema official according to those people abolize revenue authority naye ate nateeka mu group bano baba nti nange kwendi okumanya nti sike yakulu abo baage nti ne Mirundi kwali Mirundi we cannot compromise him naye ono gwe bagobye mu revenue yawadde abo omulimo ngaba walichi bwe bagamba mu electricity ti we are agents to vomiting nono katashumba yaga nti vomiting kale the agent we can verify surrender these isolation centers to the missionary hospitals. Tulime kubonyabonya abantu. Kakati eno factory president yagiguddewo yekola konaviro. Baga magola muyayi. Naye nawandika kagundi kankano nkugamba. My grandfather told me a story about a fierce fire that gutted the Masiro, that gutted a forest. The old monkeys gathered to discuss their future if the whole forestry is destroyed. Meanwhile, the baby monkeys, on the other hand, were shouting on top of their voices, praying to God for the real flame to approach so that they can play with it. They obviously couldn't realize the danger the fire posed. Their main interest was the attractiveness of the fire flames and
the sound it was making, ravaging the whole forest. Bano abasajja ba mafia bakola. Enkimento zalabanga ekibira kikutte omuliro. Enkadde ne zituula nti tunaalagawo. Naye ng'obukimu obuto bubuuka. Ekyo ekimyufu kijja ddi tukizannyise baguyita tteno. Ababbi bwe balaba enzige balaba ekibira kikutte omuliro. Bo baby monkeys. Bwe balaba coronavirus bo baby monkeys. Kakati kankubuulire. President yabawa ennaku 20 2 weeks to organize the return of the taxis. Mukozeewo ki? What is delaying the school finalists okuddayo? They are the masks. Kakati walabyeko Mama Kajanja yani mukyala Seninde obono kakozo atayina amagezi mu mutwe kubanga alumba ba private teachers nga yunatu mwateka sente tajigambye gula kawunga. Have you seen any serious delegation inspection unit inspecting schools? Have you seen serious measures? Era ebiri mu taxi bijja kubeera because they want to create kavuyo. They eat in kavuyo. The president has given you 14 days. He has also told you kakati kankubuulire nti kakati coronavirus naki fwe mu Baganda omukopi tumulabira ku butiko n'ensi eno takuba wuli balala kujja nga tajja zikwata. Kati abagala okwesimba mu Uganda nabaga nti omusajja bwe batamubbe bubbi omutaddeko ebyokwagala akawala expose nze basaidi baddosowe saidi asinga obubbi ali katwe yaleeta simanyi bakutte Brian White bayina akavubuka ke bakozesa nekakuga wakutte omukazi wakoze eki gereza kunze okuteeka emulabo. Mirundi katunonyo mu dakika zino bbiri zetusigaza oyo omusajja yateekawo nani government organization yo ekuwa ssente wegulire masiki gyoyagala. Why? Ye president yennyini ti masiki zive wamu. Then bwe masiki bwe zivaako obuzibu tumanya wezivudde. Kati bano babadde balowooza nti bajja kulebesa Museven. Masiki President bw'aba akyayagala okugaba emmere ebyuma bye yatutte mu night to produce massively abitwalire mu National Bureau of Standards bikebere emmere. Mu dakika zino ebbiri esigadde nsaba otubuulireko katono nnyo kigenda mu maaso mu USA. Haji Hussein Katoka Tende twasuubira nti ewaabwe ewafusibuka obugunjufu biki Trump ono awona okwekalakasa kw'omuddugavu eyattibwa Jiji Okitoba mirako Abamerika bakuliyetingira president embeera etamusobozesa kuwangula kalulu. Clinton bamuteeka ku mukazi naddukira ne mwafiri kukujja tulambula ngewaabwe kimuli bubi. Yagenda mu Congress okwenyonyolako nti oyawolo sinners omusajja gwe bayita Lieberman naga nti amunoti sina kati ali go n'alonda Lieberman. Bali abasajja nga kyebabala Clinton aleme kweyambisa bugundi bugaggabwe aleme kweyambisa bugaggabwe kukola ki popularity ye kuyamba aligo era yagwa. Bush Time magazine nemuga the most unpopular character on earth ne bamufuula mu binnyo. Era Bush yagana ogunonyeza owa gondi akalu Makeni yatane mu delegation conference ya Makeni bamutula. Gondi mwalaba ko George Bush Junior ngalia omuno gwa kasoli omubisi. Yes. Mwalabye Trump nga naye alina simulwadde naye amira chloroquine. Chloroquine. Why? Kyali kiragaki? Baagala omulimu. Okumanya bakugambye when Twin Towers Abamerika balina bankers mu White House naye zijjibwayo an external threat nti North Korea weereza emizingo balas. Trump ye president wa America yekaku had to hid himself into the banker learning away from his people. Bamuyigga. Owe Philippines omukazi bamuyitanga kulazo na akwino. Amajega ali gagala okuwamba government naddukira mu convent y'abasista. Bwe bamujjayo nadda ku TV nagati kamanda in chief ayizo okudduka amajege abyogere yenna nja kumusiba. Kale bino byonna politics si waabwe. Kati okulonda kutuuse. Kino kireseewo Trump. Anti nkugambye nti akalu bakamanyi tekagenda kubeera kakuba campaign. Ewaabwe ekirungi ekiri naye ate kyendabye ekigenda baku street ekiraga corona ngeya wedde yanti kakati bwe bakugamba no bo bakugamba how do you prove that we leader? A leader is proved by handling a situation.
Chennabaga nti President Museveni is an expert in turning a bad situation into an advantage. Nti oba oyagala toyagala. Ye nga tugenda mu kalulu. Ajja kuteekawo bagemerera abuulize ababba emmere. Abuulize ezugunde omuntu minisita waafunira billion 5 mu hoteli etasuze mu bantu byonna bijja kujja mu kalulu. Museveni abeera bwati. Queen bwe yagenda yali agala Queen bwe yagenda kye kyaddizira. Bukenya teyagenda ekyamani wakachoko kachoga kutesa teyalemera mudoko. Time is coming. Museveni tomuda diverting. Nabaga nti Museveni bwe yalumba koni iron fist. Ye baremnants batandika okulumba Teso. He concentrated and kubabulo buno obubumase buveko. Kakati choga mu yali agala Queen yajje. Kubanga bali bagamba Queen tajja kujja bikibishi n'abaleka ne babba Queen najja. After Queen is departure kye kyaddizira empale z'abatokota. Okay. President Museveni n'agenda mu America. Bonna be yasinkana bakondolesa rais baani nga bamugapana na sente za gavi. Bwe yakoma we yalagira Kayihura ni gwatayo. Mukola bamutwala ng'ekitereke kaboyo mulamu we ne yetikko omufaliso alagaluzira. Muhwezi bayiwa ne box. Bayiwa ne sugar bowl. Kati nabana ababbye mmere. Bana ababbi minister n'asasulwa 5 billion mu hoteli mutasuze mundu. All this is documented. Okay. Kakati gwerinda akaluka tuuke. Agenda kukwata bagemeere. Wewe vaduka. Olowooza nti ababogera amaloboozi tabawulira. Oyo eyidiwe yennyini. Ayina akantu kateeka mulako. Ayina akantu kateeka mulako. Kakati kankubuuliza. President tasobola kunoonya oyo Katashumbe yakolanga mu UCC. Tasobola munoonya. Namuga nti abaakuyisa okuinstallinga gundi zooms bebaani. He can arrest these idiots. Hey, anti bamwogedde Katashumba yakolanga mu UCC. Kakati gendo tracing Katashumba was one of the people who went to Canada to train against espionage. Okay. Abakwata. Tuyanze tuli ku mukutu gwa Pale FM mukirize banayitu basibule wano program bwetyo. Bwetyo bebadde twagala okubalekera Sonko Musa ajje wano mu the bigger story. Abere kitundu ate naye mukutusaka mawulire ebigenda maaso eruyeeyo. That's why this girl calls me. Come to Mbuya. Madam, I'm not your boyfriend. I'm not that type who can come to Mbuya. Mvira kodala siri size yo. Oli size nene. Bingwa big. Muzimbo big. Waliwo ngambi wa zindikizimbe kinene nnyo. Ulira kano. Waliwo ngeti Mirundi gatogedde ku nyumba y'abalongo yayidde. Nze kankubuulira. Ennyumba ey'essubi ngeri abanywa emmindi. Eri abakoleza eddagala. Eri abakuma omuliro bakozesa manda. Ennyumba n'ekwata omuliro gusima mawulire. Amawulire agalimu gali gamu. Nti amasiro bwe gakwata omuliro Katumba wamala bagendayo bazikiza omuliro. Seggona n'agaana abantu temugazikiza. Government n'eteekawo enquiry kukyavaako amasiro okujja nga Damian Rebecca leading council report ya Fuluma singa yali ya government nga implicate ka government yali Fulumi kitegeeze it was an internal job. Kakati goloza nti mu modern time zimuno amasiro agali ku bulango ogalaba gali bagakola mugundi mu oil era gonna gakwata omuliro nagali ko mafia baganonya mu nsi yonna nga tegali very expensive. Kakati kyotegeeza at this time teriyo liquid yosobola kuyiwa kuvu kusubira etakwata muliro. Eyo mu masiro walabye eyo fire extinguisher mu masiro waka motoka akazikiza omuliro akava mu masiro wayina okubeerayo fire extinguisher 24 hours bazirina ekimotoka kizikiza. You believe nti teriyo chemical gyonyeka mu ssubi nga terikwata muliro. Kale nkitegedde ekyo. Ebyo ze tombulira nze ennyumba ey'essubi yakutomula nti embwa yalumya omuntu kati omuntu yaluma embwa busima wuli. Ampuliza bwe bali nnyo bali ddala kkiriza.